Yes, tusanyuse okulaba ku Bukedde TV ne programu omudaala gubeerawo buli lwa mukaaga ku ssaawa musanvu paka ssaawa munaana ogw'emisana. Tuba twogera ku business ne bannaffe okuva abasuubuzi ab'enjawulo nga batuwa ku nsonga engeri gye byetambuzaamu na biki ebibanyigiriza. Mba Nordine nno ntege mba ntuddewo wano nga bwe nkugambye Saturday tuba ku business ne tumanya ani alemereddwa, ani afunye emiziziko mu ki okulaba ng'atambuza business ye. Olunaku olwayo tulina bannaffe abewa Kiseka. Kiseka si kitundu nti oba kyalo oba Gombolola oba district oba ki, bati katale kali awo buli omu akamanyi. Bw'oyogere wa Kiseka at least ne bw'oyimirirawo gantwale wa Kiseka otuukirawo teri kubula. Abantu bano omulimu gwe basinga okukola gwa spare. Ewa Kiseka waliwo ebintu ebirala ebikolebwayo naye ekintu ekisinga okutegeerekeka spare w'emmotoka ate oyo ebiseera ebisinga abeera used. Bwe kiri mukama wange. Esebo, naye nga n'ebipya tuba nabyo. Be bantu abo tubeera nabo. Kati baafunamu mabega mu myaka ng'ebiri gumu n'emyaka emyezi egigenda bajja kuba batutereeza maaso awo ne basalawo okumenya akatale kano bakazimbe bakadevelopinga katuuke ku kitu ku mutindo gwa city. Omanyi ekibuga kirina kuba ku mutindo. Kati ate ebba engeri gye baali balimu obuzimbe bwabwe bwali nga bwa mukatanga ne bagamba tulina okulinyisa ku mutindo tube nga tusobola okutambula n'omulembe. Naye mu kuzimba sente ziba zeetaaga sa nnyingi ng'ate poliisi ya gavumenti oba ya president nga bweri nti banyini kitundu be basaana okusooka okukulaakulanyiza singa baabalaze okwagala. Era nekino bwe kyali abewa Kiseka ne basalawo okwekulaakulanyiza akatale kano. Naye nze ng'omulabi ndaba ng'akaluddewo njagala bantemere atemere Kiseka eri etya, bw'oba wakolerayo, bw'oba olinayo omuntu aliyo, bw'oba oteekateeka kugendayo otegere bayimiridde batya biri bitya. Era was the way forward. Sebo, nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okusigana, Sebo. Buuza ku bannayuganda abakolera ku Bukedde TV. Bannayuganda mbalamusizza nnyo era ne mbaagaliza okutuwuliriza obulungi kuba ensonga gye tuliko ya byanfuna. Amannya go. Amannya nze Sewanonda Charles. Gw'okola ki mu katale wa Kiseka? Mu katale omuntu nda spare. Ow'ebiroole ebiyitibwa bitrakita. Tractor? Yes, Sebo. Ebyola bibuludoza. Spare oyo. Obwavu tebukutanga bitono. Toba ono okola kigwe mulimu kirinya nga bw'ono waliyo yasoma okujjanjaba ebisolo. Yasoma okujjanjaba abantu. Naye toyinza kungamba nti ow'ebisolo afuna abalwadde okwenkanankana n'ow'abantu. Naye nga bonna bakola. Okay. Yes, Sebo. Kati tugende katali. Yes, Sebo. Ntemena kati ekisaawa eno. Kiseka market eri ku ki? Kiseka market omulimu kugenda mu maaso, Sebo. Kugenda ddala bulungi mu maaso, tuli mu kuzimba, twatandika ne bloko A. Emabegaka twatandika okumenya, twamenya akatale ku December 2014. Nina kuzomweza ali 3 mulumu. Bwe tukamenya twatandika ne bloko A. Bloko A neetuuka ku mwaliiro gwe tulina okukomako ogw'okutaano. Ne tusima bloko B kati tuli mu kuyiwa slab ya ground floor. So kombolide. Yes, bloko emwaji mwaji skemira emyaliro etano. Iyo ne tujitusa. Kati saa zino kikolewa wansi mu basement ya bloko A bali mu kuteeka mu maduuka basala maduuka. Enetero okugwa. Era sebente kateeka eriwo ebizimbe byombi bloko A ne B. Kuba twagenze kitunuli nnaku zino ebyenfuna. Bigenze si birungi nnyo eri abantu baffe. Ate nga gye bali bapangisa. Renti w'ekibuga nga bw'omumanyi sente nnyingi ziba spendinga mu kupangisa. Kati twakisazeewo nti mu January ow'omwaka ogujja 2017 twagala amaduuka ago agaba gawedde g'abasuubuzi bagayingire ate nga batugenda ne blocks ebiri endala esigadde. January 2017 twagala block ezebbiri zibe zo nga zikoze eki nga ziwedde ng'abasuubuzi bayingidde abasasuddeko abamazeeyo babenga bawona obupangisa. Kino kyogera okitegeera? Kitegeeza, Sebo. Omanyi abantu abasinga bwe bawulira January. Balowooza. Alabanga emyaka emirala. Kituufu nnyo. January bwe mbalamu wano emyezi tegisukka esatu. Oli mutuufu. October, November, December. Yes, Sebo.
Oli desebo. Oli desebo. Kati damu kule statement yangu kakasa. Mu January uo mwaka gwa 2017 bloko A ne bloko B abasubizi wakiseka bajja kuba jiyingide nga bakole emirimu gyabo bulungi nga bwe bali. Kati mpente kateka yonna. Wagenda kubeera watya arrangement ya mweri etya. Akatale kunna. Akatale kunna ati era nga bwala bakaliwo. Enteekateeka ya katale ako twasinziira buli muntu kye yali atundamu. Mwalimu abali batunda amanda. Mwalimu abali babi masini bino birezi masini ebibisala ebyuma. Mwalimu abafumbe mmere kusana abaspeya. Era buli department yaliwo luli. Nakati agenda kuba mu katale ako. Era nga baawukanye bulungi nnyo nti wano waliwo bammere, wano waliwo bamasannyalaze, wano waliwo bassipeeya n'abayinjini bino ebyuma ebizito. Ebizito ddala. Kivula bwe kizimbe ekya twakikola nti mulimu ne lift esobola okusitula ebintu ebisobola okugenda ebyambuka ewala wagguluko. Mu bizimbe mwataddemu ne lift? Esebo. Mweziri. Mujia kumaliza lift mujitemye sipeya. Ya bombozi nenga sife. Kwa chidi ya kinu chetu kola mukama wangi. Tukola chafe. Tetukole la balala nti tuliamu lere nchatu kolechi. Tugende hati tulibadira. Hoba docha hati matima. Bionabi ya kudawo. Bionabi ya kudawo. Tuzijide uchifana nyibulonji. Obange ndekeno. Kati soko mpiro no mkubo mzindani. Sebo. Wanyi sewa. Nisanyi sokulava. Kale sewa. Amanya go sewa. Amanya gange nze mubiru Robert. Iri ya musafiri iri singo kola sente mukatala. Musafiri ya atia. Chitegeza musafiri atia. Ni musajja mutambuze. Iro mkozi. Alimera kunsonga. Chichitegeza. Chichitegeza mururimi oluswahili. Musafiri. Musafiri. Abantu bawulira nze oluswahili naluvako. Wabo nimbye. Sekulimbye sewa. Okay. Kakati musafiri. Sewa. Njagala kumanya enteekateeka ya akatale. Yes, akatale kano kasubirwa kubeera kati ya okuva ku A paka ku Z enzimbe eri etya pulaani eri etya era mu bbanga ki bw'oba ombuulira ako. Tusembyeyo n'okutuuza general meeting ne tusalawo ne tusaba nga tukubiriza abasuubuzi bonna okwongera okuleeta ssente. Tusuubira okuba nga mu January w'omwaka 2017 okubanga tuguddewo broko NB nga wansi mu basement abantu bonna abalina raising machines bonna twabasazeewo bagenda kweyunira eyo nga naye ekintu kino omukisa okugenda kusooka kuweebwa aba basobodde okuteeka mu ssente zaabwe era basasudde abamazeeyo be bagenda osooka okufuna omukisa ogwo n'abaddako abasasudde afu naawe abatannabanga we tweyongerayo mpolampola. Esebo. Kati bloko eyo first floor egenda kubaako ebintu ebipya. Bloko eyo kubireebereka abamasannyalaze. Abagenda okufumba bagenda kufumbira waggulu we waliro kapisi zaabwe. Omuliro guva waggulu nga gukka. Ekyo gye kiri. Omuliro ebyo byonna twabikolako dda. Omusajja ayambuke n'essigiri nga twafuna kampuni esinga okubeera y'amaanyi mu Uganda. Era eri international local company ekintu kyekola ebekikutte ekikolera ddala era omukisa guno yakiteekateeka oba mama asaba omululu fe basipeya tulina kuba wansi ab'emmere babeere waggulu okusinziira ku pulaani eyakolebwa w'ekityo ekyali. Okay. Okyantemera ntemera nze mpulira kaakati tugenda kubeerako ne parking naye egenda kubeera ng'egenda okusemberayo ddala waggulu nga woboze n'emmotoka yo ekintu tusobola okkiguza ekitono tonewo obwo butaala nga bwe mugambye mbu waliyo ababbi naye abo bo twabagobera ddala mu kitundu. Sinnaboogerako naera bo bakyabakyabutubbako babutwalawa. Obutale bungi naye lwakuba ffe tuli international tuli nnamba emu mu Uganda okubanga tutunda spare parts atali genuine. Kiki oyita obutale obungi? Obutale obutunda spare sikawakiseka kyokka. Obutale obubbi? Obutale obutunda spare. Anti akatale wano mu Kampala wobba akatala n'omanya wengendo katwala bampeerewo ssente zange kali aka naawe okamanyi. Obutale kiyengezaako kugamba bungi mundeeba waliyo obutale kato waliyo obutale bwayiise Masaka mu Kisenyi Gulu yonna waliyo obutale obutunda spare parts
na efe tuli number one we want to one up when you need abantu mu bungi era abantu baloza we wayisoinga okweyunira abaki ababbi naye ngaffe okwagala omulimu gwa ekyababbi kyenkugamba abantu amoyo ntu bayinza okumubako spare ese manya akatala abantu kyafula kiseka special mu bintu ebyo waliwo spare obumunga bwali tebulabika nga kazibu kwa kufuna obuli yao kenyini ugenzi wa kiseka kunonya kenyini akako ngomusantu ngomusaja jja kumbana ku ekintu ekyo kwa sasula engeri feje tulimbu tutambula ensi nyingi en Morocco ezayo eziri mu Uganda tuineza aba Germany tuineza aba Angereza tuineza Japan tuineza China kati ezezo nensifa abo wa kiseka tutambula yo ne tuleta ye ebintu era osanga ku aba wano mu Uganda ogenda ku border zonna we basasulira omusolo toyinza kugenda yo notosanga yo muntu wa kiseka nga alese ebyamaguzi bye. Okay, tuli mu program mudala wano ku Bukede TV katumole mu katono ate tukomewo. Nkukulisa yo mukumula konga tuli mu program mudala wano ku Bukede TV ensonga ze twogerako za kataleke wa kiseka osobola nawe okutwegattako ogenda mu simu yo owandike owandikira message owandike tukyogereko oba tukyogereko oba tukyogereko gwe nga bw'okiwogera leka wakabanga kyoyogera leka era owereze ku 8338 tukyogereko kyoteesa then owereze message eyo ku 8338.